yondabye butuletedde era tusuubira nti tugenda mukuddayo ate mweyongere mulime ate mubenga muleeta oluwalo olusinga ku lwaleero naye tubeebaziza nnyo era tubeebaliza ddala naye nga sinnabakuwunzika mwebalire ddala ssaabasajja kabaka awangaale saba tuyimirire mukama otubundukuleko emikisa gyo era afe omukume twesimye nnyo twesimye nnyo olwa buganda yaffe era Uganda ekonda tweyanzeege teekamu katikkiro muzinagaluga muwerekere nyoka muteeso muwumuze n'ababaka muzeeyo mukamaaiso eri abazaana n'abasajja ba kabaka mu nteekateeka yawo erinne mu nsuwa ya muno ate n'oluwalo lwaffe lusanyusiza nnyo lususe mu miliyoni 48 twebaza okuwagira obuganda obumu enkulaakulana ate n'okukiika bwe buvunaanyizibwa bwaffe naye nsanyuse nnyo ate nebaza katikkiro nga bwayogedde eri obumu eri enkulaakulana okujja ne tumanya ensonga z'obwakabaka ate n'ayigisa bulungi okusingirira ddala ku kyemmwanyi twogere okulima okumanya nti kakati tuli mubudde bwankulaakulana ate buganda eyagala buli omu abeereko ekyakola ekireeta enkulaakulana muka so tufunya ekiseera ekirungi ennyo era ensonga tuzitegere twebaza nnyo obumu era nsaba twongere okukolagana nze bwe ndaba ensi yaffe fenna tuteeba mugole obwakabaka gavumenti eyamakati bamemba ba paalamenti fenna tuli ku kintu kimu obumu olw'eggwanga lyaffe ate n'abantu baffe mu afrika so bino ebitutawaanya oba ebitatugatta bye bitone nnyo n'olwekyo wanoffe twongedde okukaatirira emeseji eyo neebaza ddala mwenna abakiise era nsaba twongere okukola kye tulina okukola ssaabasajja wanga enkolero ey'oluwalo awokola ng'essaza tulina emipiira gyaffe tulina tabamiruka ebintu ebyo byonna bireeta obumu naye bwe tukiika ebulangi ne tukiika embuga ne tukulira mesagi evudde ewa ssaabasajja ne katikkiro ne tumanya ki obuganda kye tulina okukola kizaawo okukaatirira ensonga za buganda ate kituleetera amaanyi tuzeeyo n'amaanyi awogola tuzeeyo n'obumu ate tusanyuse tulabye ku
tulange ne tulaba ate naffe ne twongera okumanyagana so kintu kirungi era twebaza mukama amanyi anze shati mucherure n'amatovu kukiikirira abantu be mawogola north mu palamenti yeuganda Sevo Amanya. Gwe Muteso Mujja. Sevo Gambi Amanya ni? Sevo. Katire rutwa byenti mukise wano mu Luwalo ate omulundi gwo gusoka nga okwasiddwa obukulembeze obwesaza Mawogola. Kati obuweereza bwo bugenda kutandika butya mu nkola y'emirimu bw'olaba okwataganya abantu ba Kabaka mu buweereza bwo. Kusuubiza nti abantu ba Mawogola ngenda okubagatta tukolere wamu mu mirimu gyonna tukulaakulanye essaza lyaffe tuli wamu ate batulaakulanye. Nga tonda bakulondebwa kubeera Mawogola Muteesa obadde okola nga mbadde katikkira asooka ow'ekika ky'ekinyomo era okyali era nkyali era nga ndi muwanika wa paalisi y'ebyettakuli era gyenkyali. Ok, kati kiki ebyesoomooza gwe byolusiza okulaba nga biri mu ssaza erye ery'emawogola byolaba nti nno ojjanda kubiteekako nnyo essira mu buweereza bwo? Ebisoomooza ebisinga kwe kweyongera okwegatta abantu bajjumbire Oluwalo weyongereko naddala tulina ekisinga otusoomooza ge makubo naye nsonga nti central government enatukwatizaako netwogera nabo amakubo gajja kutegeka. Muteesa, essaza eryo kati liwakwasiddwa limanyikiddwa ng'erimu eritera okubeeramu entalo z'ebyobufuzi okusika omugwa ogenda okola otya abantu ba Kabaka okubeera nga bakulembera wamu?
njagala nnyo tujja kuteesa nabo eyongere nze nsuubiza okuteesa nabo okubalungamya basobole okugonjola ensonga eyo kakati ekirakiesezze okubeera mu ettaka okusika omugwa kw'ettaka etalo z'ettaka ogenda kikwataganya otya mu buweereza bwo kiraba nti land board kati gyeri nsobola okugonjola ensonga ezo ngaera kuli wamu n'abataka kubanga abataka basinga okumanya eby'ettaka bya Kabaka bajja kutulungamya tusobole okukomyawo ettaka. Ok leero kozi muzze egombolola nga meka? Tuzze egombolola zonna mukaaga. Ok oluwalo mukiseera lwa meka leero mukutandikako? Oluwalo oluliwo omuguliwo kibadde 1,308,000 1,883,000 7,75,000. Ok ziriwo naye nga zikyeyongera. Ok kale katiwagalize mubadde muteesa omujja wemawogola kugenda okulembera abantu basabasajja musaze eri akiswa n'embuga ate mukola y'oluwalo sebo naawe oli wemawogola ova mugombola ki ntuusi tekole tya mukola y'emirimu egya Kabaka kiki kiki ekyetaagisa okwongeramu tebamanyi emirimu gya Kabaka ne Kabaka tebabimanyi bamumanyi naye engeri nti gyetuli mu nsi ey'abalunzi gezaako kukibasomesa kukibategeeza kugamba ekitundu kyokulemeramu kirimu abalunzi bangi ok kati kiki kyokubiza banantuusi kyenkubiriza banantuusi mbakubiriza okujumbira oluwalo lwa Ssaabasajja Kabaka ne mbakubiriza okulima emmwanyi n'okulunda ne mbakubiriza naddala omutuba gumu Kabale gyenva ne mbakubiriza okweyongera ddala okwongeremu amaanyi naddala mu kukunganya oluwalo lwa Ssaabasajja Kabaka. Ok tweyanze sibu Tunis, Gandas, Gerard. Thank you.